Gano ge tukolako mwe butikidde ku ssaawa emu. The residents here have attained maturity in politics. Bannansi ba Kenya basuze mu keetereekerero ak'okusuula akalulu k'abakulembeze. Obunkenke. Abasuubuzi ba Kasiita baagala gavumenti ebeeko kyekolawo ku byamaguzi byabwe ebiri e Kenya. Batya okufiirizibwa. Abantu batandika okutabuka naddala ku bino ebyokulonda bafuuka nga balalu. Poliisi egumizza ku byokwerinda ku nsalo e Malaba nga Kenya balindirira okulonda enkya. Twagaliza Abannakenya okulonda okw'emirembe. Ebyokwerinda binywezeddwa katale ewa Kisekka nga bafuuza abakolera ku nguudo. Waliwo abakubye poliisi amayinja ne bababunya emiwabo. Ago n'amalala g'oba olinda ku ssaawa emu.